Feno twasuze mu ngato nga tubiguka anti abantu basuze ku makubo ku nguudo ez'enjawulo okuva era ddala ngera paka kuliku paka Masaka abantu bawemberedde bwe bati balindiridde President Kyagulanyi. Ebitooke byasimbiddwa, emmotoka zonna nga bumanyi ab'e Masaka ab'e Buddu, emmotoka zonna bazisimbyeko ebitooke, amabbali g'ekkubo gonna bagasimbyeko ebitooke, embuutu zifuga zifuze zivuga era kkiriza nkutwale e Buddu olabe embeera nga bwesuze. Nyabo, nyabula, yaula, kona, digida, kona, muto, gwe, yaula, uu. Masaka abana be Masaka mwaga tukola ki babiganye ebyokugenda okwebaka ne wagamba neddabo si bakubyebakayo balina okulindirira president w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abasobole yato okubanga bamwaniriza mu kitundu kyabwe kino ekye Masaka era zembuutu ezisuze zivuga nga buli muntu yenna akuba mbuutu buli muntu n'azina amazina nga bagamba mbwe baladdayo waka ebebaka obudde bujja kubayitako president ayinza obayitako nga bakyali waka abeetegeka kujja ne bagamba nedda tulina okubeera wano tulina okusuulira ddala wano ku kkubo ayinza okukomawo ng'ekifo kyange bakiriddewo president n'essimulabako ngaweda buli omu yeekwata kafo buli omu nga yeekwata kafo nti nze ngenda kubeera wano nze nina kuyimirira wano president we ngenda okuba ng'ate amma mulabira abaana be Masaka batwe basuze nga bakuba mibala gya No People Power Power e Bobi Bobi e Kyagulanyi nga za nyimba ze bayimba e People Power Our Power Museveni genda tatina tugenda kulaga amaanyi bingi ebigambo bannamasaka byebogera nga baaniriza president waabwe Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine president w'eggwanga Gwango mlonde, fena, gotuwa ronda, wana yugani. Lunaku lwa leero anti bagasuzeemu
teri kulanga. Teri kulanga kulala kuna. Kunaku. Lwaleero, hey, tugamba nti nkya lwaleero, lwaleero, akubanga ebula sawa busawa, okuba president w'eggwanga, Kyagulanyi Ssentamu, Robert Bobi Wine. Tuli yambala ngule olunaku olwenkya bannabuddu bannamasaka lugenda kwera lunaku lwakuwummula era tubasuubira mwenna okubeerayo mu kisaawe era abasuubuzi olunaku olwaleero mukole emirimu gyammwe bulungi olunaku olwenkya mwewummuzeemu naba lunaku lwa Friday lube lunaku lwa ggandaala eri gye muli mubeerewo twanirize omwagalo w'abangi. Nsiimye nti olunaku lwaleero tubadde tuyina akafuo ke tubaddemu ne security ya wano Masaka ya Greater Masaka era batukiriranize bulungi nnyo bagambye pulezidenti waffe ajje yeetaayize mu kibuga kya Ssaabasajja kino bannabuddu ffenna tumuwote. Tetusuubirayo wa security yenna kufuna birowoozo birala ekiro ekigenda okukeesa olunaku lwenkya. Bitukkaanyizza ku bibadde bya kisajja kikulu era abakulu bonna mu poliisi n'amagye agekasijugiro agakiikiriddwa security organizations zonna ezikola Greater Masaka zikiikiriddwa era ne tukkaanya ku ntambula ya president waffe abagenda okutambula n'okugulawo offices. So twabawafu n'ekirowoozo kyonna ekimu yugula ettama ate okukyusa ebirowoozo. Ekyokubiri tuli wano ku lw'ababaka abalala abanasobodde kubeerawo abakuleeta Masaka era nga bonna gye bali mirimu egy'enjawulo bakola emirimu egyo egiyambako okukyala kwa pulezidenti waffe olunaku olw'enkya. Nkunga bannamasaka mwenna mu buli kanyomero, nkunga bannabuddu mwenna mu buli kanyomero, mujje mwanirize omwagalo w'abangi essuubi lya Uganda. Munalebo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Enteekateeka za pulezidenti okujja ziri wano Masaka wokka. Ezibadde ziri ekyotera Bukomansimbi ne Ssembabule zaayongezeddwayo. Mwena tubayita mujje wano e Masaka twanirize pulezidenti. Emikolo giri ebiri gye tugenda okukola. Pulezidenti bw'atuuka agenda kugula ofiisi ya Fair Region wano e Masaka mu Nnyendo ku lw'ebukakkata. Bwava wano agenda mu recreation e Masaka yogenda okuba entikko y'omukolo. Tubakunga mwena mujje, mwena mugweyo, mulabe pulezidenti waffe mumuwuubireko ate era tumusanyukire n'amaanyi ennyo okujja wano Greater Masaka. Abo bonna abaali bagamba nti teri kwambala ovulo, teri kwambala nkofiira, muzambale. Ovulo muzambale, enkofiira muzambale, mujje nga muzze okusanyukira pulezidenti waffe mu kitiibwa. Teeka kaka myufu oje osanyukire pulezidenti wo. Namwena abawanga lekyotera kakuuto pulezidenti olugendo lw'abadde ajjeeyo lwakyuseemu. Naye era tukyasigadde era tumwesunga ng'amaddu gatweyongedde bweyongezi. Kati ffe tugenda mugenda kujja ffenna tumulabireko wano ate tumulinde wali tumwote buliro olunaku lulamba ng'ali waffe. Teyayagadde tuwa lunaku ng'alutemyetemyemu so agenda tuwa olunaku lulamba ewaffe nalwo lujja kufuluma. N'olwekyo mujje tubugirize pulezidenti waffe kuba katalijirya oba musana oba nkuba ye pulezidenti waffe wa Uganda. People power. NOP. Olukungaana olusuubirwa okubeerawo enkya nga luno lwe lwa abawagizi ba National Unity Platform olugenda okubeera ku Masaka Recreation Ground nga wano abamu bamanyi ng'ekisaawe abazanyira amasaza ga Buganda Buddu we wasuubirwa okubeera olukungaana luno era nga tubaddeko akafuo ke twevumbyemu ebitongole ebikuumaddembe mu Greater Masaka saako n'abakulira National Unity Platform wano mu Greater Masaka saako n'abo abavudde e Kampala
okulabanga tutanya ensonga ezimu okulabanga fenna tutambulira wamu okulaba nti emikolo gino tegitaataganyizibwa bantu ababenoonyeza ebyabwe era nga kikanziddwako nti bano abawagizi ba National Platform tebalina kutaataganya bizinensi oba emirimu gya bannamasaka musite wano olw'ensonga nti waliwo roots oba amakubo ge tubawadde ge balina okuyitamu okulaba nti tebayita mu kibuga wakati kutaataganya emirimu kigenda maaso era nitukikaanyako nabo ngera kyebagenda okugoberera. NUP Masaka bwacho bwasuze ebbugu mulingi omukwano mungi mulid buli kimu kiri tayali buli kimu kyakoleddwako dda buli kimu kiri malembe poliisi ekkiriza nti enteekateeka zonna bazituddemu ne bazikkaanyaako era tewali wagenda kubawo kati jagala nokonna era bwe tunaakalaba tujja kumanya nti baalidde abasirikale. Masaka yo kigenda kubula omukombi olunaku olwaleero. Abaana basuze nga ekidongo ekikeesa bakikoona nga balindiridde pulezidenti bagenzi tujja kubeera ntusule wano bwe tunaavaawo ne tuddayo bajja kutwala akafo kaffe ate pulezidenti neme kumulaba vere. So obwedda buli omu yeekutta ekifo kye ku luguudo wanaabira omukulembeze obulungi. Abamu balinnye ku miti wala bali ku bizimbe kugambye ekiri eno kijobi ogenda kukyerabirako obwerabizi. Masaka bwetu bwesuze katulinde just kadde ka time kwaniza omukulembeze ne waffe Masaka city ya Kabaka kali twegweko wendi enakuba byonna mbikutuusaako otambule n'okumanya n'okutegeera mbaagala nnyo banywanyi bange mweraba.